yalina ebibala byagenda okufuna mu nsi ate n'amakoola ago abamu tebasobola kugafuna kubanga oluusi gagaana. Allah awaako baayagadde baba tayagadde n'atabawa, naye gwe Allah ne waba tagwakuwadde amakoola kakasa nti olwa shahada gyoyina n'okugoberera sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'okugoberera sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam tusayira nabi sallallahu alayhi wasallam kubanga ekyo gye gimu ku mirimu egisinga obukulu eri ffe abasiraamu, oleme kubeera ng'otudde mu sunna mu dalasa ya sunna naye nga boogera ku nabbi sallallahu alaihi wasallama n'osigala ng'osinza, kiba nno tekikola bulungi ate nga wazze mu ddabusu ey'okwongera okusaasaanya sunna. Nga tunagenda mu musomo gwaffe nyongera okwebaza Allahu subhanahu wata'ala olw'okuteekawo abantu ababafaanana, saba Allah batukuumire mu mbeera esinga obulungi abeerekereza. Wallahi byonna byakwerekereza ne mujja nga tewali abataddemu ssente bali nga mutaddemu transport ng'ate bangi mumwe mwateekamu n'ezikola ku nteekateeka. Obusiraamu bwaffe Uganda okusinziira ku bakadde baffe Baseeka Musa n'abalala abaatuva ku maaso tusaba Allah batusaasirire abawejja n'ey'emirembe base bakyogera lunye ti obusiraamu bwa Uganda butambulira ku 10-2 ezizoggwa omusiraamu wa bulijjo. Twali emaka twali Madina emabega wa qibla muzikiti gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga tuli mu compound ya muzikiti naye mabega wala omusajja mukulu omu Allah amulungamye naffe atulungamye oba Allah atulungamye naye amulungamye atera okwekutiza kwa nabbi dia namugamba nno mulina omulimu gw'amaanyi ogw'okukola olw'ensonga nti sunna e Uganda etambuziddwa abantu ng'enjala ebaluma ng'engoye enjulifu. Kyannaku nnyo nti mwe musooka okwongera amaanyi mu bidai mwagala kwambala makanzu ganyirira na butateŋŋana na muceere era ne muleetawo n'enjogera egamba nti abayita babiri nga munabbidia n'omuki n'omuceere kati ne mugaa temugenda kusobola era asaba Allah alebe basobozesa era n'enkola yenna buli omu w'abaali ng'olina b'okwatiridde mu kusomesa eddiini ya Allah ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam beera mugumu banno abali ku sayidi ey'endala bagenda kuvuga amamotoka bafuna amakanzu naye wal'aqibatu littaqwa oyatidde Allah n'asomesa ebituufu enkomeero ne bwali baafudde ng'aliŋŋanga efa ya Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu omusajja nabbi sallallahu alaihi wasallam omuvubuka nabbi gwe yasindika ila ahli lmadina baahli lmadina fi bay'ati alaqabati athaniya mu bay'ati alaqabati athaniya bwe bajja abasajja abantu baalinga mu nsanvu fabaya'uuhu ala nusra ne bawera jali nti bagenda mutaasa bamugamba bawe rajulan min almuslimin yuallimuhum alquran omuntu okuva mu basiraamu abasomesa quran fakhtaara lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umair n'abalonderani Mus'ab bin Umair neyerekereza byonna byeyerekereza maa rafahiya allati kana yaishuha obulamu obwettendo bwe yali awangaliamu emakka n'abwerekereza n'agenda atambuze eddiini ya Allah ne sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam
atuko kufa mughazwat uhud no nabi sallallahu alaihi wasallam atuko okusenguka basahaba watu miza nti wama fil madina ngamu madina tamulimu bait nyumba yonna min buyuti al ansar mu nyumba za ansar okuja ngamulimu abasilamu ngabachaganye mwebali naye ngabuli nyumba elimu omusilamu bali ngelimu abasilamu nga Mus'ab ibn Umair yakoze omulimu gwe atuuka okufa nga engoye zalina ku mubiri tezisobola kubeera nti zimusobozesa okubeera nti azingibwamu naye ekikulu mu byonna yeŋŋenda gye yakola ki gye yagenda paka tukyamwogerako maana tusumanyi oba yaleka omwana wa teyaleka naye ekikulu yatambuza sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nebaza baganda baffe mwenna abateekamu ssente nemuteekamu n'ebiseera byammwe wallahi kiteekemu kubanga amawanga bamasenta bammwe gye basomedde waliwo abagaggafugge ng'omulimu gwabwe yeyeewaayo nagamba mumbuulire muwulizi we kugenda kusomesa ku ddiini ya Allah ntekewo ssente oba kubanga ya Saudi Arabia oba al Yemen oba amawanga amalala yonna gavumenti eteekamu ssente naye bangi mu bantu ssekinnoomu abasuubuzi kyannaku nnyo nti wanawafu abagagga ennyo ate beekulubeseza ku bannabbida naye ekyo tekijjatukanga tukimanyi nti mu kikumi kikumi kino ekiweebwayo Allah agenda kutaasa eddiini ye insha allahu taala omusomo gwaffe gugenda kubeera khuturati lbida akabenje k'okuyiiya mu ddiini oba okuzuula mu ddiini byebindoza bituufu okuyiiya mu ddiini n'okuzuula muki mu ddiini ala alfardi waalmujtamaa ku muntu ssekinnoomu n'abantu bonna okutwaliza awamu nkakasa okuva ku lwokutaano n'olunaku olw'eggulo tusaba allah akkirize ebigambo ebyayogeddwa n'ebyawuliddwa eri ababyogedde n'ababiwulidde n'abawandiise tusaba allah akkirize ne bannaffe abali mu midiya okubeera nti babituusa eri abo abataliwo tusaba allah babemu ekisinga obulungi bida ezayogeddwako kakasa era netumanya abaffe okuyiiya mu ddiini kyeki n'okuzuula mu ddiini kyeki kati okuzuula okwo nabbi sallallahu alaihi wasallam teyakulekaawo nga tatubuulidde kabenje kakulimu era kyeyava yakyogeranga lunye mu khutwabize mu kuwulira kwe mu kutubaze ng'agamba nti abange buli kizuule kyonna mu ddiini buli kiyiiye kyonna mu ddiini bid'a kiba kizuusi ekitasaana lwaki kubanga kullu bid'atin dalala buli kuyiiya kwonna buli kuzuula kwonna mu ddiini bubuze ate obuze tebukomaawo wabula butwala mu nnyini bwo mu muliro naye oba okomyawo kyokka n'omanya nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam buli khutuba kumpi yategeezanga nti buli omuntu yenna yenna azuula mu ddiini byaba azudde bigenda mumutwala mu muliro kikumala omaze okumanya akabenje akali mu kuzuula mu ddiini naye olw'okuba nti obudde budduka mukkirize twogere ku nsonga ezimu eziva
ezibranchinga amatawi gechigambo cha nabi sallallahu alayhi wasallam echo esoka okuyiya mu dini owo kusula mu dini sababu liliftiraq nsonga eyetawo aliftiraq abantu okwawukana mu busiraamu bodde mu history nga sina bakutwala mu ayat wal ahadith bal kaze ma sosa li ahamiyatiha wa li ulumi makanatiha Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum al bayyinat wa ulaika lahum 'adhabun 'adhim Allah tugana okufanana abamuze alladina tafarraqu awo abe kutula kutula mu bubinja wa ikhtalafu nabawkana min ba'di ma ja'ahum al bayyinat oluvanyalo kubelanga bali basomeseddwe ebituufu wa ulaika lahum adhabun adhim okweyawulayawulaoko n'okwekutula kutula okwo tekugenda kukomaawo wawula kugenda kukubeerako ebibonerezo ebyamaanyi era allah kyava tugamba wa anna hadha sirati mustaqiman fattabicuuhu وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه أبانجي وأن هذا صراطي مستقيما لنكوليانجي غلوكوفو لنكوليانجي غلوكوفو وما مشوين وممتي ما فيه من عوجاج تمريمو مكونا كونا والله السنة تسريم مكونا كونا لا nebona agenda wa chikamu chikena kusigana nga chichi chimu zibana bija urusi mbakuwa mwaka fana nyi ngawa na wafuka abajira kumatari okuzina tebaina formula ala engeli jebaga sikira angamu Allahu yahdihim sawa Allah turunga minhawa runga minhawa engeri gye baagazikirangamu mu myaka gy'ekyenda kati byakyuka kuba tebiriko njigiriza ojja kusanga ne mawaali ogogo ne maulid ng'engeri gy'ekuzibwamu ejjuba mu South Sudan obe Khartoum saba Allah asaasi baganda bafa bajje mu lutalo balimu abe Sudan n'abe Falastini na buli nsi y'abasiraamu najje mu ntalo temulabiranga okubasabira naye engeri gye bagikuzaamu juzi nali ebiseera okubagana empawe kwaliwo okuwonji ku bigawo bya mauledi nga otunula ku mutimbagano n'olaba engeri gye bagikuzisaamu tunisia nga bayise n'abayimbi bulijjo abakunama naye bajje bayimbire ku mauledi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yani n'olaba nga waqaha obutabeera na nsonyi abantu bayina nemuleta omuyimbi nga mukazi nga bulijjo abadde akunama naye olw'okuba ayinayo oluyimba lwasobola okuyimba kwani ku nabbi sallallahu alaihi wasallam nemugamba naye tumulete linahtafila bilmaudi katebiinako fomula naye njagala mbazeeyo mu history ku mulembe gwa Omar we yamala okuvaako abasiraamu nabalekera obuvunaanyizibwa obw'okulonda Uthman radiallahu anhu yabalekera obuvunaanyizibwa obw'okwerondamu omukulembeze fattafaqu ala Uthman Uthman yayina emyaka mukaaga egyali mustaqirra kusinziira ku bannatareekha abamu mu nsonyi omukatono kakawoyo kano kamanyi okumusobobi yayina emyaka egyali emitebenkevu hatta dakhala fi lislam ibnu lyahudiya abdullah ibn saba mutabani womuyahudi n'omukyalo omuyahudi gwe baita abdullah ibn saba
Nala bango usiremu wabata usude muchi ntucho na taina angariki agenda buluwa anisa natanika farafaa rayata addua ila muwalat ahli bait walghuluhu fihim walghuluhi fihim nasitula bendera ya muwalat ahli bait okwesi kugama okuteka we mbele yoku agalo kususe kumatu wenye mba yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nata kumau fatuana fi Uthman nata niko genanga abala ebikolo Uthman ya wada zakula ebizo kulaba okulaba mungeri endala nata nikila muwala anaiya agali wala nagena angabako ola hatta paka webatuka nebalumba Uthman faqataluhu nebamuta nebe kutulamu rende kubinja kwa lingu kutudemu ogwafamu bebaika bashia chake sati bilai no mutakewe ya sunna zambaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam chafi ilamu kutiwa kwa khalife ya soka no kwa ula ya ula musilamu kwa wangu musilamu wali kutebe nkede lakin omusajia uyanja na manyati wa siti ya chintucho nacho na mudini ya musilamu sigenda kusawala balu wa anisa buwato nasao na iye kuhiyoko na kuleta alayhi minallahi ma yastahika Allah tumusabamu tekeko echo chasani lukuko kuwelako ilamu tekeke chibunezo che kwa fedna tukiriza nti yaliku uze ila ya kula chisamu buwata wa silamu wune watandika ubushia dheni Ali radhiallahu anhu buyatandika ukulana Muawiya bin Abi Sufyan tutuwa gala genda yonyeyo ni wajawa wa khawarij muwa khawarij omwe ufatiba mu'tazila yonanga bitani kideri nenga yonanga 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 kusongecha emu kuhiye mudina kuzula mudini na watu utasoma chicheba inakula mbusirambwa buweba tunibagenda kati atobu ziwa wali wo bida echezina esonga rashidu jitani kideko tumelewe gendeleza mazini na fiafia picha aliatilisti mkalembe kereza mudini yafe wane Uganda tisawa Allah atukumi do utewe kifu mudini metuina atukumi likusuna zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbelesi mwaburonji chezina mti osanga wa khawarij nga bwebate kawaka binja kawo nebayeta masala ga mutakibil kabira omuntu akose zambi dena abira wa ba mu'tazila tabo ne bavana ga fi manzila baina al manzilatayn tabira mu tabira muti simuka simu silam simu kafiri wa ula ya wakati sayyidina nani waje wa mudji abagamba akole bya yagala tayina buzibu kamilul iman ka iman jibril imani yenye zikufunga imani yani ya jibril ne wagenda olufa nyuma aljahd ibn dirham najja nomi iswe aljahd ibn safwan ne wode batadika olufa nyuma le bitabo kumulembegwa bani al-abbas ngai mazo kufunwa okuvile okujibwa mu yonani nanimi endala estali za warabu nebitekewa mu warabu ndoza yali al-ma'mun yesingo kolo mulimo ogwe basera bide mu myaka ja nga tugenda mbibili yao ne batandikawo ekirinja cha al-jahmiyya ne basomesa ne basomesa ne basomesa ba jahmiyya ne bavaako ate obinja obulala omwali wa kullabiyya ne ba ash'ariyya yabali bakulemberwa mu mwami era umanyi eyamala ne yenenya Abil Hasan al-Ash'ari al-Ash'ari naye nga buli omu ajja agamba abali bakoze bubi fekatudde kati ngaate wadde kusaidya eno
ate asuka chovola nga fetuina alwasatiya tuina kuwela wakati tuina kuwela wakati baina alghali waljafi wakati woyo aino mulilo nona agamba abantu mbaleke lwaki mwogera ku bantu lwaki mwogera ku bijja abantu mu busiramu tayibu tujja byogera ku kinnawo omuntu okutagamba okugamba nti semwogera ku nsonga yakuba nti omwana akkirizibwa okuwasa mola wa taata w'omuto n'atamanya nti bw'atugaana okukyogerako aba aleeseewo abantu okubeera ng'omwana ono agenda kuwa omuwala olye hanga amuwakafuba si bwe kiri era bangi kye kikyaliwo zoliwo abasiraamu bennagana bagaa temunyiigira nga mbyogeddeko bwe mba mbyogeddeko sigambye nti genda omuwase naye beera mwegendeeza oleme kukola haramu tomukwata mu ngalo talina kuvaayo n'akweyolekera nga tali mu hijaabu kubanga takuzira bwe batuyagala muwasa bireke naye amateeka ga Allah gasigale nga gakola ki gakola naye abasigala nga batugamba nti bakakana bataddewo embeera abantu ne bagwa mu haramu olw'okuba abo walimu bagaanye okwogera amazima so ensonga eno Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yatuga ta'allamu al-ilm abange ta'allamu al-ilma musome saba Allah wewe ekisinga obulungi mu kujja okusoma naffe atuwa okubeera nga tweyongerako buli omu ku ddaala lye kwa buli omu waali yeetaaga okukola ki okwongerako yatugamba fenna ta'allamu al-ilma munoonye okumanya qabla an yuqbad nga tekunnaba kubeera nti kutwalibwa wa qabduhu an yadhhaba ahluhu okuggibwawo kw'okumanya mu bantu kwe kubeera nga bannyiniko bagenda genda ala wa iyakum watanattu abange mbeewaza okwefuula ababbinkire ennyo noyagala osimeesime wansi eyo mu buziba wataamuku walbidaa n'okugenda ewala n'osukka n'alabanga nga bakhawariji nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba tahkiruuna salaatakum maa salaatihim bw'otunuulira eswalayo n'eswala ya khaarijiyi omuntu ali mu bakhawariji wallahi ogenda okulaba ng'omusajja ensaala gyasaalamu ng'asalira eddakiika nga amakumi ana akyali mu fajiri nga wuzu agifunira eddakiika asatu akyafuna ki wuzu n'omugamba anna laka hada nabbi sallallahu alaihi wasallam yafunisanga ekibatu muddi yandibadde afunira eddakiika asatu naye omusajja wallahi kubanga sheitaani yo ekyekireeta alwaswasa naye beera nga omuntu oyo ayina atta'amuk wattanattu neyeekaluubiriza obulamu agati wa alaikum bilatiq era mbakubiriza okubeera ku nkola enkadde nga yeyombaka muhammad sallallahu alaihi wasallam okusinziira ku ntegeera yaba assalafu ssaaleh kati fenna kikulu nnyo tusome kubanga obutasoma bwe buleeta ebizibu obutamanya bigenda maaso mu ba ahlul bid'a bwe buleeta ebizibu obutabeerawo bahuras mujjukire wano abaana bajja kambaite baana saba Allah atusaasire nabo abasaasire bajja nga batandika okwogera ku masalati lulum nga boogera ku masala aga abafe Allah ali waggulu oba tali waggulu ebigambo nkakasa mwabiwulirako naye mbabuulira mazima saba Allah ateeke baraka mu duruusu zino omusajja gw'olabanga ayinza okuba nti si yali ku sunna ennyo ye yakwata omu kuwavuukaawo n'amugamba nti byonna mubisomese naye muve ku sifaati zaani za Allah subhanahu wataala muve ku bitendo bya Allah ebintu bye mumbizeyo eri ayina obuzibu bwe kubanga yabiŋŋambira makka nga mugamba naye mmwe mukola ki
nana magoloze tuina chitukola nga mwanyi msajja muli wa duwa muli wa mauledi na imu ni wa duwa kusinga kuwanga duwa zozi mchele kubamu unjiko alina kasente kuwanga bwagena ni ama abo bwagena ni mamu waka togu wallahi tadayo echo ni wanachoge anachidamu eduwe ikaka tukuwanga ya na wachimanyi beyo geza tukenda kusoma duwa na yeji muliba wachimanyi tukenda kuyachi eduwe ezawe bali andie ila wakanseka kutulia mgeza nisoma asome siziria nena ngamba ila wallahi tukolo mwini muguno tugunye kize kuwanga wakenda kusiga lao nuru ekitanga alecho olina wana baye uzabuziza waliwe bikendo musigalamu kubanga obutasoma buno mulaba al-andalus mubisera miyaka jali ja bitano mu mwasatu mu okuva kusema kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qadhi al-baqillani omuku wakulembeze ba madhhabu ga al-ash'ariyya nga mufiqhi aliku madhhabu ga ash-shafi'iyya yasindika omusajja mu bitundu bye al-andalus obajjo inzo okuyita sawa zino Spain ne bitundu ebyetoloddewo kubanga yali aligwanga ddene nnyo naye olw'okuyawula kwa abasiraamu n'okwagala ebintu by'ensi ne yituva mu ngalo wallahi musta'an fenakimanyi Spain yabeerako nga efugibwa waki basiraamu nasindika omu ku bayizi be gwe bayita al-Husayn bin Abdillahi al-Azdi agenda atambuze al-madhhab al-ash'ari al-kullabi madhhab ga al-ash'ariya ila aga kullabiya ago madhhab gonna gaba mubtadi'a atama bikubanga gagendera ddala ku bitendo bya Allah subhanahu wa ta'ala namusindika direkti eri mu Andalus naye yamusindika yasoka musindika ila al-Qayrawan yamusindika ila al-Qayrawan linashri al-madhhab yamusindika mu kitundu kye Qayrawan abeerenga atambuza madhhab naye kyenyagaddemu si kusindika kwe wabula dana lahu al-ulama min ahli al-maghrib obuziwe bwajja kwe kuba nti abaali batwalibwanga abamanyi al-Husayn bin Abdillahi al-Azdi bwajja na madhhab ga ash'ari dana lahu al-ulama olw'obutategeera bukyamu bwa bigambo bye ne babeeranga n'akalimi olusi ke babeera nako olusi bogenula bya ddala musajja alina akawoowo mukamwa naye nga wallahi akawoowo kajjiddemu obutwa kakasa mukimanyi nti wali obutwa obuleeterebwa mukawoowo si bwe kiri era n'omubisi nga gu khalata sum fi lasali n'ateeka mu mbisi gwenjuki mwatadde akaki akatwa kati mukubeera nga olusi boogeza akawoowo era nga naffe buvunanyizibwa waffe okwogera obulungi tusaba Allah atuwe empisa ennungi ngombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam aziyayina era ziyasabanga Allah okumuwa abantu batandika okugenda nga bamwesembereza olw'okuba baali tebamanyi kigenda muki mu maaso ensonga eyo nga ngimaze tugende ku nsonga ya obuzibu mu butadiri bwasanga mukukola tauba era nga bangi ensonga yokubiri kizibu nnyo omuntu ng'abadde ku bidai okukola tauba naava ku bidai eyo naddala ng'abadde kikonge ng'abadde mukulembeze mu bidai ezo nga olaba bano be bayita sheikhu tariqa sheikha wa tariqa bagwira ddala mu aya wala tattabiu subula temugoberera obukubokubo bo ne bakola emputtu omanyi waliwo omuntu akola emputtu nga ya inadi
nga siwa nambuli ya zibi wabulanga akosha fujo waliwe mputu yali mwefujo mwana nambula gea tiyo zebi nitu na ayasa biyase sabah Allah matutase katiba nabidi ya bambu wabatu wafanana babu gamati tereze ntewezo nazi kasuka wabwini Allah bagati wala tatabi usubule bo nebatekao tuwa kuzawe asufiya ni wafuna niwa sheikh tariqa anakshabandiya wa shadiriya wa qadiriya ni tariqe istarizm saba Allah abakumi leyo irabe ilinga asigala wa fugaza tuwade fi afya tuongele muamani bagala kustula mitwe na ye nse tula wentu dene mpuli yanga tuchari musu nga tuchari at least kubanga basinga embuto zenkalo bagala kuzijuza saba Allah abirenga wafugaza kato mtu wali kubidai ama musibu wakwene nyanadalanga kana rasa mfiha nga abade mkulembeze muzo sifia ni thawri omuku wa manye abevitiwa يتقامت إن البدعة مزمد البدعة أحب إلى إبليس من المعصية إبليس يقال أنه أكوية مدين أكسينغا معصية أكسينغا بيتام أكسينغا مزامي لواتي لأن البدعة لا يتاب منها رواسمات بدعة تزيو أنه أموت أكوية لأنه نيوى الله naga olokubanti albid'a okuzula mudini la yutabu minha kizibu nyo omuntu okubanga yenenya min ila nagamati wal ma'siya yutabu minha naya ma'siya omuntu yenenya ila omusanga nga ina chako naga wallahi sabila ko ina manyoko sawa Allah tulongo sinawaba tulongo seza nga watu chanda makutani kakwa mbala ulu unji ulusi nga neswalazi tema nunga na ye nga wallahi nsabida ngeza hako na ye nteka mchi mudua na yu nabidi awa munga maka kufuma ufumi na kuteka kigambe jene wait bali ya mbuba avayo lumu niba gamba omu kwe avayo na agayo mula banga mfude mmanye bakundi wako sechi kaya tukiriza nti bote bote gira ya woka kasisa nti nti gira yosi yenu njibu yetu wacho jongira mbantu so omutu oyo ne omu gamba kubidaye ya wala manga yatakarrabu ila Allahi bihi au biha ngewa Allah chino chechimu sembeza eyo mutonziwe okunja konga Allah manna alihi bilhidaya namuwa nabiranga yene nya nava mubida izinu tujukende chitambo kwene nya okwene nya chiva mkune nya sibo chiri tuliwamba nange okwene nya chiva mkula chiri mkune nya na yenga tone nya mulala wabula guwaba ya kula chiri yene nya tegezo tege deso viyo nga ichili msaidi listegfar nemu istegfar ndala wa ataraftu bidhambi ayi Allah tege dechivicha nge yesumu kwa yoko lachi yoko ene owa yoko sonyi iwa kwe kuwela nga weza mkasonda noga ati dhulamtu nafsi ndiaza manjizomu yoko wangi nemu nabidaa akina gamba chate ala yazamizo moyo ngalabe yidini bali nga wakusana gamba na mwono nyidini mwatu jia kukula za fizi mwatu kula chi mwatu sanga ko ya alaba ati guwa mgamba sunna ati guwa ino gamba ati dhola mtu nafsi mkoze echi nili yazama anjiza wa hathi mshkila hathi mshkila kubra ukwe ati omuli yazama anja alaba anga wakano uli yazama anja yivachi bema liyaza amanya sabah Allah abisasi
era Allah chabatu kati afamanzuyina lahu suu amalihi faraahu hasana gulabu otio mtu mba zuyina lahu suu amalihi ngevi imye atandi sopila wangevichi ngevi nunji ngevi imye atandi se okubila ba ngevi nunji esonga yafeyoku satu tetugenda jigazia nyo nainga wanwadwechi kama shashakir islam ibn taymi ya rahimahullah al-harrani الحفيد أكمانتي مبتدع تسيبو نيو كويني أكونو كبنج كامان كوانو متلوات من ينسوية سيغلاج ساسا نيمبتي مبالالا ألبا نغاية ديني بل ألبا مي ناتاني كانو كروانا توالبا سجا نغبقوا بابانتو ومتلوات يكاد تطبق السنة موسيزي مجابا السلام ka video kali doza kali kamu Turkmenistan oba yali Kyrgyzstan sanje naku munne wa kugamba amin amin muswala nga bazal fatiha olokuba ye ekyamusomesebwa nti omala al fatiha madhabu gwegali bo nga bakkiriza nti omala okusoma wala dhalin amin mujidamu muki mukana era yamukboru yi oba chali chikonde sijukira bulungi no musajja natalantuka yali agenda kwe chigo kati chikuru mu byonna tumanye akabenja akali mu bidai nti abantu batandika okulwana okulwana n'okwamaanyi ebe okesa ati omulabanga nfudde simanya abayita ba security nenga ate bali bamanye ekituufu Sawa Allah tukumi la utebe nkefu mungu wa mbali ya fe. Oliya halabanga dini. Esonga. Eoksatu. Kekabenje. Akabidai. Nadala. Bwechituka. Obuchamu. Obuli mkwaba nabidai. Echitiwa. Chakabenje nyo. Kubanga wakulaba nadala ngu oli mtu mkulu. Baloza. Nadala ngu mtu raasam fil bid'a nga abadde mu bikonge abadde mukulembeze mu buzuzi mu ddiini atandika okulaba nti awo abasheikh gundi awo omusajja ekitiibwa kitegeeza omusajja oyo ebyayogera ebimu biki bituufu njagala mbaoyo kisa myaka gyali gya bisatu mu Dharqutni ng'akyali mulamu Al-Imam Dharqutni omu ku bamanyi ba haditha abamanyi yafamu ahogwa bisatu kinana mwetaano okuva ku sheikh mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwo isewo emyaka mingiko nga Bukhari ba Ahmad bamaze okufa kuba Bukhari yafa bwoba ekyo kyo abayizi betera okusomesa bathana nabagamba nti go omanyi country code ya Uganda omanyi n'omwaka Bukhari gwe yakola ki gwe yafira mu 2005-2006 Bukhari gwe yakola ki kale kubaza toina manyi ko manyi mwaka gwe yafiramu atisi yoye mkwate bulwadi kange namba yesi mu boti ngo tadi sa mwaka Bukhari gwe yakola chi gwe yafiramu sala Allah msasiri kadi wali waise we miaka je jo kwanga adara kutu ni yafamu mwaka gwa bisatu chinana mwe tano yali msajja wa amani nyo muhadith elanga hifdhi yewu ni sabu ndaba mulaba bali yuqal Ndiyo msumesa ya sumesa nga dalo kutu ni ainechi sabo cha kopa. Nga achabu wakatano msumesa biyakula chini? Bia sumesa. Ya ino miizi we, elango miizi ono, bamita bithari al-harawi, yomuku watu tusako sahihi al-Bukhari. Ilo mtu inainasu mafatihu al-Bari, ajabu laba, nga Ibn Hajar al-Asqalani, Ahmad Ibn Hajar al-Asqalani, yanyo nyo lechitawo cha sahihi al-Bukhari, ayogera nnyo wafi riwayati abi dharr wafi riwayati abi dharr abu dharr al-harawi abata amla ne sheikh we ad-Dharqutni abu dharr al-harawi yafamma habwa bina asatu mwena bina asatu mwena abata amla ne ad-Dharqutni ne basanga al-baqillani al-qadi al-baqillani wotoyogedde ke yashindi ko muizi muqayrawan agenda okulaba nga ad-Dharqutni
يوقر الباقلاني طريب الباقلاني مسجي يعني مبوزي مصمز عقيدة كان أشعري المذهب يعني مذهب غابتي غاب أشعري أما تكريزا مبتندو يا الله إيه ويفولا بكريزا نيبا بكريزا مومبيلا يا كويسا بيفولا بكريزا انت الله أولي الله لبا Nenge iloge ndo kutunulida munda webitawo byawe Nga ebigambo babyogera batagala Bali na ebigambo wakati Allah yogera Ela Qur'ani ebigambo bye Bo ebigambo bya Allah bayi nenge liji wabivunula mjesa agala kugenda kuwanga Soma za sifat okuzi ingira mchecha ganga wali wota asis Tumaze omu wali mwamaze kusima misinji Nduwazi kui ingiza mo direct voti Oyinzo kakananga ovude wonga bitabuse bali ne ku university ndabazi somesa omusomesa asonga bala bala eleno kisa wajja ku mwalimu wafe a sheikh Salih bin Abdulaziz Sindi Sindi kati wana kitwagala abantu wali omeka basatu Abu Dharr al-Harawi nga tamna ne sheikh we Ad-Darqutni نبسيكنا القاضي الباقلاني مما يفهم الله قوامنا اي سات بنامك اي سات جنجو جتوغيرا وكفا قسككم بك محمد صلى الله عليه وسلم تواندكم يوك نتوكا يكفا قسككم نيو روكو أغلو قسالي للنبي تمالا يتوكا وكفا قسككم بك محمد صلى الله عليه وسلم نالا بانغو مسجع موانيا جتيوا وبعد ذلك فجلس عنده وأخذ عنه مذهبه ناتولا والي نامسومكو كوانغا والو وكتو وفقوا الباقي وادار قطني نوفقوا الباقي اللاني امياك جاري جسوكا مكومي الدار قطني يفهم بساتو تنانا ميتانو الباقي اللاني نافهم ما أقوى منا ساتفيق زولو مياكا باقي منا منانا سيكو جيني ايه Owa mbala mubi Izo kuwa nga Maya izo kuwa kukide kwa machano nga Msajja lai kwa kuwa Njale mbuluma ya kwa breakfast Na ye Kusawa Allah mtase njala Nabi sallallahu alayhi wa sallam Yeki njiza Nasawa Allah mtase njala Fa inna hu bi'sa dhajia So ngambia kusula na yu Sama Allah jitutase Fajalasa indahu Natula wali fa akhada anhu madhhabahu Naamu somako. Nenge chuchiba kuchi kulala nga sheikh we adala kutuni. Gweli ama nyiti aliku sunna ya genda faqabbala raasa albaqi lalim na nyuegela mtoko wa albaqi lalim na lagati ya muwe chitiwa. Na lagati ya muwe chitiwa ono misi na lawaza ati ya omusajkano biya sumesa biti bitufu. Olaba ne sheikh wange jabal min jibal al ilm wal hadith ekiko olusozi mu nsozi za ilm amwe kitiwa bwati so mumbere olawuzi wati ya dala kubanga al harawi ya mara okusoma ku al baqillani afunde mwa agwa bina emeka esat al harawi na gende makka fajawara fiha ناقيني مكة ناويلا محرمو ناسو مسا مذهب قابا أشعري وهو أول من أدخل المذهب الأشعري في مكة يسوكو كوينجزا مذهب قابا أشعري إيه مكة ناينجا بيناوي فدى كوشي كسيكا وي كوبانا على سنسا وي تتيب ومسجم النبلع تتوى قاما تاتي قوسانم mufujire gundi wabulo ino kubako ne wokuma o ino kubako ne wokuma bera nempise zo usilamu ele zo uchi ezo uundu neto suka wo kuwanga wona suka wo nukula chivaka za komu jamala abakula wajia kuwaza tumusajia taina uchi buzimu bagaina mula wanga atamula ni imamu wa fe Ya namuwa Namuwa katewe namuwa kolechi Atule Katoino kumanya wokuma
mungeri jokoleganamu ne nabantu abazula mudini era mumbera yemu tuchimanye nti albida eina kabenje tukabenje kakumeka tumaze busatu tugenda kakuna tatabu al atham munabida agalo kufana kwa mtu akola al ma'siyah al jariya kisha tuli al sadaqa al jariya siwe chini katuli al ma'siyah al jariya ama zambi anakula chini agakurukuta adhunub al jariya ama zambi agakurukuta na alikola na alilekao ngalicha agenda mumaso no binza abantu bonyo kizo mtu ayimbi awandi se kitabe kishamu asomese zo musomo gwa kabenje ebyo busira musajja azimbye lodge nateka mu omwenge nafa abaana basigala nga bagati kubola wala wale tata waffe liye tusomesa naye yali abutunda hadi ma'asiyatun jariya aga ma'asiya gagenderera Oliya bavuka abatali wa tusaba Allah tusasire fenna. Na kwada ka video akachamu na akapostinga wakapostinze. Nikagenya akakata ambula. Yonaje kalikoma jekana atuka. Ajja kusigalanga omuntu oyo afune byonono. Awono echafo echa pabi. Mutawani wa Adam ndozo manyi mulunje yatta munne siwe kiri Nabi sallallahu alayhi wa sallam atugaba tani muntu attiwa munsi okujanga mutawani wa Adam oyo alladhi sanna alqatla yatekawo yatandikawo okutta afuna omusango nawala watu mpaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fenna atuinako minna era tufunako empeera ne basahaba be abatuusanga eddiini eno fenna batufunako ki empeera na bwekityo wonna woba oli fuba nnyo okulaba nti weerwanako oleme kukola kyonoono kigenda kugenderera bali oyinza okuba nga tokisaasaanyiza nsaasaanya ndala wabula abantu ne bakulaba oba ne weeyogerako ensonga lwaki musiraamu tetuwa bujulizi nga wabalokole bw'oba osi wano okutola shahada oba omusiraamu ng'ayingidde omuki obusiraamu tetumugamba tutandika okutotola amazambi g'obadde okola kubanga ayinza okuba nga mubigambo byeyogedde mulimu agenda okupiikinga bali naye tuba tugamba abantu obutakola mazambi tuyina ausaafu z'otalina kwogerako gwe nga imaamu bale ze kivulu mu kitundu kyo kyabayimbi n'otandika okugaba busiraamu laba katusadde bwe tufenna magalibi naye omupiira gwa Everton ogenda kulaba yena abeesamba naani kaine ne Bolton Wanderers wenasembayo kumanya byomupiira Bolton yali ekyali mu premier kasimu ttiimu zirimu kujja kuze mutera okwogerako naye nsaba Allah tutaase akabenje akagulimu gwa kabenje nnyo bali gusinga firimu gwa firimu yogiraba n'ogirekaawo naye omupiira omuntu atuuka neyeyogeraku ng'olabira ddala muli enyini enyini alaba ng'ali bagita abeera alaba ng'ali inclusive mu ttiimu saba Allah tutaase naye omuwalimu asobola okujja watugenda kulaba kuisa gundi wena abasamba oba abantu bagenda kubeerawo wallahi n'abatamanyi nti omupiira jeguli agenda akole ki nze gunande nyina wendi nga ngenda kujja wano kwa baasi olwagirinye tukwabaddeko omupiira gwa Arsenal nabadde simanyi nti jeguli nihaiye nabadde simanyi nti jeguli naye nabadde nga tulina we tuli mu lukuŋŋaana olumu meeting emu kijalaga bane tekupapa meeting egenda kugwa mupiira gwa Arsenal tegunakola ki tegunatani wali omupiira nalwa kuba sirimu wagizi sirimu labi wemba maybe nsobola okuwagira ogw'amasaza kubanga gonsuubira nti sawa yonna nsobola okuyita kwagusaamu era nakyo nga tekyetaagisa kubanga ebyokukola bye tulina bingi
obudde bwetulina bwa bbeeyi ataabukozese bulungi lafi husirin agenda kubeera mukola ki mukufaafaganirwa agenda kubeera muloosi mu bufu obwo tugambye nti omuntu atandikawo bidia era agisaasaanya akimanye nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yatugamba man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a omuntu agunjawo omuntu azuula mu ddiini yaffe enkola enkyamu falahu fa alaihi wizruha ayina ekikwa kyayo ekikwandoza tukitegeera bulungi ayina ekibi kyayo era agenda kukyetikka wa wizru man amila biha na buli omu aligoberera enkola eyo min ba'dihi min ghayri an yanqusa min awzaarihim shay bonna abali mugoberera teyatandikawo edduwa z'amakumi ana agenda kusigala afuna amazambi ne bonna abali mugoberera mauledi ezatandikawo ezatandikibwa abakafiri baddawula al fatimiya al ubaidiya al wathaniya al batiniya ezo zonna oswafu za abakulembeze abatandikawo ki mauledi kubanga bayagala okusanyusa bali basajja nga kanat dawlatun ghashima yali eggwanga nga lyabasibira mu bbwa kati olw'okwagala okusanyusa ku bantu ne bateekawo ekintu ekiyinza okubasembesa babeere nga bafuna we baliira ku muceere nga kulimu ibaada era mauledi zaatandika nga dawula yenyini yenyini eyaba ubaidiya eziteekamu ki sente mu kyasa ky'ebina myaka gya bisatu n'ozigwamu eno saidi ya ekyondo kya buarabu era akawaaliyo dawula al abbasiya ng'emisiri waliyo addawula al ubaidiya kati mauledi yatandikibwa abasajja abaali tebatakkiriza mu busiraamu bwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam era awo bava n'aba isimailiya abakulembera bagakkandi bonna bali mweyo omugendo ogwo balina enzikiriza yaabwe naye oluusi kikalwamu okubinkira mu nzikiriza z'ebibinja naddala nga omusomo si gwa nzikiriza ezo kubanga bigenda wala naye ekikulu ku mazambi gaabwe ge balina amangi bongerako okuba nti baatandikawo sunnatan sayi'a eyo era bagenda kusigala nga bafuna ebizibu eyo hadithi eyo eri mu sahihi muslim man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a faalayhi wizruha wa wizru man amila biha nabo waliwo abawandiika wa wizru man amila biha min ghayri an yanqusa min awzaarihim shay nga takendezeza mu byonono byabwe mufu wemu omuntu akimanye kyonna kyosaasaanya kigenda kusigala nga kikugoberera era wegendereza okutandikawo ekikyamu wabula fuba okulaba ngaotandikawo ebiki ebirungi bweoba olina ettaka ngaoyagala kuwaayo omuzikiti nga wekibadde nti emizikiti gyaffe fe ababadde bagyezimbira abalabu oluusi batusanga tutandise okukola enteekateeka si bwekiri ne batandikiraawo naye waba tolina sente ziteekawo bulooka ati ziteekawo ettundubaali abasiraamu bamanye nti wano wabaddewo muki waliwo omuzikiti era olangirire kikuyambe kirewo fe olw'eggulo lw'olunaku olwo ekyo kyoba okireseewo nga ogenda kusigala ofuna empeera zaakyo aye tulekeraawo okweraliikirira ensonga endo ebadde batera giyita bayidhawe mu lulimi oluzungu waliwo abantu abeeraliikirira nagamba nti kati ate ettaka lyange wenasalako omuzikiti abaana bagenda kukayana wallahi bajja kukayana nawona batojjayiko omuzikiti bagenda kukayana nyina omusajja ewaffe nankulabye oba enakulabye namugamba yali agamba njagala nseka nali nkomyeomuholidemu nanga njagala kuteeka muzikiti ku kitundu kuno
Nenko mao umako kwa ndako ne mga tuwako mao programu yeri. Nangamba tikati wano mchivuga na tendo ukulama anga kwa duwe mbele inzo kutajirabulu unji. Inzo kutajirabulu unji. Njagala kuiguteka kuhoi marodi yeri ya kusunju. Wanavana wa inza. Wallahi yafa katiawana walimu kuyomba gana kuya kumbalie. Sababu msasi. Noga sidaka liyareka ajeke mizige satu nagaji na jifuke musalla. Yadi mandengu kayana kwa manatisi ya sigalafu na jini. Empera. Na. Alipida. Enshonga ya fe. Enaba ya mutana. Albid'a tuathiru ala sunna athabita. Albid'a tuathiru salbiyan ala sunna athabita. Buli chizule chona chone chitandiki wa omu dini. Chine ngeriye chikosamu sunna zombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nyuefu. Bal chieta naba tokusa njilamu sunna wibati bazijewu. Nasina wa kuleta mujirisi. Chino mwada chokula ya kutichin nangu. Muna wa uksa ya Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Apa tuwa jamwe chika wa masanari. Tamu chulina. Aba imbolu imbolu wali waka Allahumma salli alayhi. Si wa chini? Niba jamwa machi. Ama sanari. Lahumma sanari. Aba ni magia laka aguma sanari. Niba tukanga nimbaga basa kaita machi. Tugenda kukulia masanari. Luachi. Luakumati abantu bazula zula. Niba iya iya. Mudini. Niba kakananga bono nye. Tunuli ya eduwaza makumi ana. Kwa hizu pidi hizu tusingu wakuma na zoon. Awaya noloku wa suwe eduwa. Ngabili mubili Januari. Eyo kusabida wafu wa family. Walie wawe kuchija. Uwesa nanga teri ya afayo nemusu walaze kano kusawa wa mtipa sala ngane wa mkamba chameleko mulimu kwa usilamu kwa akola agana na hali indaluri oloku wati asubi ya kibaji ya gena mchalo wakolechi baso medua katie kule yu kusawida wakadebe nga wasa uja mlunaku. Na atuka, na awe langa msajia mkule ya tuga amanti. Ya kuteke chifana nchata omu nyumba, tichina uchi. Buzi ukuwa chiku jukiza na omukula chi. No msabida, wallahi omana atuka kudala ange chifana chichino mjukiza mkadewa. Wena mwana mwinyo, siwe chini. Ani kumoyali ya kade mwana wa mjukida kuchifana. Kukange chifana wajua tichiri wawo. Tasumula kujukia tata wange. Yaliko omu namu, ilaye tanga kusabiru. Go, aha. Aba loba jukili ya kuchi. Wadari, tuwelenga tuwe wala kubangu mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya tuwe kisa. Ilachi manjidwa bulumonji. Ti man ahdatha, ma ahdatha qawmun bid'atan terichi biinja chunna. Chitanikawo bid'ah illa rafa'a mithluha au rufi'a mithluha minas sunna. Ukutia honga Allah jawo sunna. Fanana. Ejo. Nibatuka na dalaba sufi. Nibonge la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nibonge na nibakufula mpaka nibatuka kuchigambo Allah, Allah, Allah. Nibonge fikiri mwajija wa. Kali mjongende, mchongende nga chilamba. Ubeni ya mwli ugende nga ilamba. Na hini bafa na awu. Nibatandika Allah, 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 Allah. Auna hini bafa awu. Nibatandika ha, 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 ha. Nga yomuka wuka, ulufanyuma nibagwe nsimu. Go chita chingose se. Si simbu. Do sepewe wende yo. Chine chisipa ochi fande champeo. Na ye. Oktuali za wamu. Chetuwa gala. Kwe kubela nti. Tumanya. Nti. Asuna tithabita. Buliwe ingila mubidia. Egende esele. Kugama. Nga esuri wa mguruka. Mamutunulide. Baji mbo esula nabi sallallahu alayhi wa sallam zi yasimba kesila ahizo kwa tazimanyi nenga manyi yasin eliko ujuli zo unafu elionga ajiku wata ukusu si chibiyo Qur'an ila tujisoma tulibatele ya kefunyo
na ye ajisoso waza nyo na ye labida nti nabi sallallahu alayhi wa sallam ya mugamba nti ate albaqara akhduha baraka okusoma baqara noji kuata noje kumilako chileta chi baraka watarkuha hasra no kujesa amba muri mukola los wala tastati'uha albatala ilaha abalogo tebaji sobola munkwata bulungi sigamenti okusoma yasini kichamu wallahi chidamu okubiri sigamenti okusoma surati yasini kichamu sura ya amanyi sura nunje elimu ebyokuyiga biki bingi era bigambo bya Allah nchidamu ogwokusatu sigamye nti okwata surati yasin n'okugisoma n'okugitegeera kikyamu wabula kye ŋŋamba nti nga bwe tugisoosowaza oba nga bwe bagisoosowaza waliwo essula ezigisinga obuki obukulu ezasoosowazibwa mu sunna zomba oba ezasukkulumizibwa tokozesa oluganda olumu ŋŋamba nti muyinza okubamu naye ezasukkulumizibwa era ezaweebwa ekifo ekyawaggulu mu sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tumalirize mudakiika ezitali nyingi nga tugamba nti hadithi gyetumanya obulungi nga buli omu yali asomeko al-arba'in an-nawawiyya ajimani mulimu ekitulaga nti mulimu okubenje bwa bid'i kwe kuba nti amalu mubtadi'i mardudun alayhi omuntu yenna yenna akola omulimu omuzuule mu ddiini gugenda muddizibwa ate tegumuddiza obuddizibwa twagambye nti wakullu dalalatin fi nnaar okuddizibwa omulimu allah okukuba omulimu gwo tekitegeeza nti owonye la gusigalayo nga mu surati yasin esomebwa nnyo ku dduwa naye ngaera eteekeddwa okusomebwa mu swala ne mu Qur'ani ng'osoma webibiro allah watugambye nti inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin allah azuukiza agenda kuzuukiza abafu naye tebigenda kukoma kuzuukira wa naktubu ma qaddamu wa atharahum agenda kuwandiika bye bakulembeza okukola bye baakola na buli kimu kyonna obuufu bwawe bonna bonna agenda buwandiika era abuwandiika obuufu bwaffe ebyafaayo byaffe allah abiwandiika era nekino kiyingidde mu byafaayo byaffe tusaba allah akikkirize tituwadde amakya ga leero n'abaabaddewo eggulo n'abaaliwo ku lwokutaano n'abaaliwo ku lwokuna kwasekamusakakasa ku lwokuna abamu baaliwo olwo alhamdulillah waliwo abaasulawo ku lwokuna nga bateekerateekera ffe abagenda okujja leeta oba nga batekeratekera abagenda okujja nga bakedde naye nga yo omutesitesi alina okukeera musange era ffenna tusange ensonga nga zikola ki zitambudde nga ogenda kutuula ku katebe togenda kutuula ku ttundubaali ate era oleme kutuula mu musana gwememule nga gwememulira ku mutwego mbadde ngenda kwogera ekiwalata bagolowooza ebingereza nga gwememulira ku mutwego kyaba allah bwemu ekisinga obulungi wallahi kyobasabire nnyo abantu abali mulimu guno fabamu seeka musa n'abalala akubira kukubizika sinaga nti tulina ddalasa naye nga tomanyi biri mabega naye tukakasa nti omulimu oguliyo mulimu muki gw'amaanyi tusaba allah agukkirize era aguwandiike fi atharihim mu ebyo bye balina mu maaso ga allah subhanahu wataala ebirungi omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam يتقام أنت من أحدث في أمرنا هذا حديث ماما في عائشة رضي الله عنها من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد أموت إننا زول مدين منه ناتيك مو اجتبى الديمو فهو رد تجينا مد زوا أتوك الدزوا يتين تويتو kitegeeza nti agenda kuvunaanibwa era kyava tugamba mu riwaaya endala riwaayati muslim kwa hadithi erimu min al ahadithi al mutawatira
hadithi ngaba manyimanji abogezi ba hadithi banji ba sahaba naba jorufanyo wa riba jogele minundi minji okutweke sa okuwea ntuzi ulamu dini kwa ya tunda yu kusonga afe ya sose echabu za wanasara abakulista yu chichi kusula mchi mdini yabu siwa chidi but ilaba limwe yuinja ndoze chisingo bukade chichaba orthodox ni wabe la obu katulichi la orthodox ba ingila muka wa koptikisi abe Egypt la orthodox wa tula okusingi ya dala Greece, Russia na mwonga getro dao na Ethiopia ni majamu obu katulichi nga chichibinje chisingo obu nene obu katulichi King David na abwe kutulako yali King James na abwe kutulako ure songa ze ezima nyidwa mbitabo nemba bogeziwe ya faibu ya madini na atandika obu protestant nga kumulebe gofu kwenye ndoza kukwali ne Martin Luther King ya soka nega mwile mwani na chai ya naga mwano ndabati watirede na atandika obu tuina oba ba abaine kanisa wajita Kingdom Hall of Jehovah's Witnesses ndoza mbama nyimute dobala ndoza walo ni waleta the saints abata mbise vikile wawaya bade sati nga njero ne shooting as a black mtu dobala abaine ababalaba jibabalaba waliwo naba advent batandika miaka jya ndoza jali ya lukumu chenda lukumu rwenda mu nga chinana mu abano wabalu kumuru na wote then na wapente kote na wumba mani na ye buliomu ajane chipia buliomu ajane chipia usila mbu afe ya naliko na usila mbu misa jama wa mawa kazi lako bakichuwa na ngamaze chitofu siri busalafu na yama salafu chemba agarako wakumye dini wa almani haju salafi enkole heki salafu ekumi obusira kwa fenga te wingide mu magamba makubo kubo o Muhammad ya wa bayo no kafiri bwe ne tumugan ne da sebo to inajo kula chi jona ka to inange ne joleta mu kafiri mu chi mu busira yeso gama shahada tu alla ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah ne echo kwena to gama ti waliyo nabiya gendo kujuru vanyara nabi sallallahu alayhi wa sallam chenyini chibachi wakanya Qur'an na suna zumbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buatame ilakamu ruanyisa ilamu fumilila abafu usila mbugi nda kusana wu sayidiza bagara kiosuga bujiri na mtundu ya minyala ama ibadu ibaze bafi umman nibajaba tambuzogu ibadu iyo na kikabinja kali yao ehana bashia geri basigebali basense day bal yao naba tukamata bagaga bananga mufungize wallahi ziweyo Allah jakudizao Uthman yaziwayo sawa zinali muzifu nako aina awqaf aina account mubank ngasikenda ko sente za Uthman radiyallahu anhu atitogera ku dunia kati wa Allah te bwajja ku dunia bisigaddewo nga inane woteli ya Madina abasinga mujiraba nga mugeze tsaba Allah fina tuwale mchuga ni Makka ni Madina nga tugeze kula ibada mubere singo bulungi omu ali kutwala oli watu mani nakuzo mwa ingide mwa beyiya banji tsaba Allah atlongo sije mini mujja fe emirungi namati abatwale Makka ni Madina mwaingidemu abe iya bachi banji wala uzati business efuna taibi ya defuna na ye ino kwa mwa manjibi yogendo kukola chocho kila lukati nchimanyi wali ya bagama katia tebi ya lesi biyachi kachidemu bananga abe iya mufe mwudimu kwa hija nechi ne umla seko kubanti ujinawe seka wa manyolu wala buti chite gezati agenda kulutege lulu wabu wano kogira wa emaka ne Madina yes business sigara business nefuna hiyo kendo tusubule mwanyi kendo subule amanda debaga gana nemu leke baleke kono na ibada za abantu wallahi osanga omuntu era nga ensonga ya bidi aye nyini nyini naberanga abantu watu ke Madina bakatusoke tugere tole ku nabi salamu tumtegeze nti tutose waba Madina era nga tugere tusibule nabi tumugame tugera naye tukomawo
Bali waluwa wama wa genda nebetola omuzikiti kwa nabi nga geza wakwete ula kaburi ya nabi sallallahu alayhi bada yunga ati balimu na ya uzi wamfa ntiaweye wa ingila mwalimu kwa ibada na dalaga kulika waka sede bakenda bateka wu nina kwa ngamba mageza wako mjida na ye tiyaviko la kuru nga ulichifo cha atulu kusamu nti bageze muziyara Uhudi bageze Masjid al-Qiblatayn, Masjid al-Khandaq, Masjid al-Quba, ngauri kibucho naba wela wedduwa. Nga anna laka hal. Bino bijjewa. Kati ekikulu mu byonna. Ekikulu mu byonna tubere begendereza nga tukola emirimu gyaffe. Maliriza n'ensonga esembayo. Olw'obudde okuba nti butulese yensonga y'okuba nti munabbida abasiwa obuvunaanyizibwa eri omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam atya nabbi sallallahu alaihi wasallam hadithi abi ruqayya tabi'i ibn aws ad-dari musajja yali munasara yali mukristaayo naasiramuka naye muhadithi yatuusako okuva ku mubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bali ye sahabi nabbi gwe yaita wasahaba nabagamba naye mujje gwanga mujje as-salatu jami'a mujje nabbi njagalo bagamba najja nga bagenda agenda banyumiza kissa tamim ibn aws yali amunyumiza yakwatagana ne masihi dajjal olwokuba budde bugenze sijja jogerako naye yatugamba nti ad-dinu nasiha eddiini kubeera mwesimbu kubeera wa buvunaanyizibwa kigamba nasiha abawalimu abamu twakula nga tulina be tuwulira abakivunula nti eddiini kuwuliragana naye okusinziira ku walimu abamu balaga nti ensivunula eyo eba ebulamu ntuufu naye eba ekola ki ebulamu kubanga eba temalaayo ebintu ebitano nabbi sallallahu alaihi wasallam byakola ki byeyogera eddiini kubeera mwesimbu obwesimbu nga kyategeeza kubeera wa buvunaanyizibwa na kutuukiriza buvunaanyizibwa basahaba bamu akiddamu emirundi emeka esatu ngaayagala tulaga nti omuntu yenna yenna bw'aba talina buvunaanyizibwa mu mbeera eya 100% 10-10 nga talina buvunaanyizibwa taba na ddiini bajeti omuntu yenna yenna nga talina buvunaanyizibwa 10-10 taba na ddiini kati kwe kumubuuza nti obuvunaanyizibwa eryani obwesimbwa eryani n'abagamba nti lillahi tulina kweraba obuvunaanyizibwa eryani allah ngera obuvunaanyizibwa waffe obusookera ddala eri allah kwe kumusinza netutamugattako kintu kirala kyonna obuvunaanyizibwa waffe nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba muhadithi ya muadhi bin jabal omuntu ataina buvunaanyizibwa nga n'ekyo takikoze abaffe baneddiini abana dini bannange nga tasobodde kusinza allah mu butuufu bwa kumusinza natamugattako kintu kiraakyo nakitegeeza taba naki na ddiini era taba na buvunaanyizibwa kati obutabaya na buvunaanyizibwa eri allah kimujja mu busiraamu munfune bulungi n'agamba nti wali kitaabihi waliwo ensonga endala ezikwatagana buvunaanyizibwa eri allah naye hadithi mpanvu okuginywera kuba kuwanvu muko ate obudde butulese wali kitaabihi tulina kuba buvunaanyizibwa eriki quran eyatugaa ti wama ataakum rasulu fakhuduuhu wama nahaakum anhu fattahu ti nabbi sallallahu alaihi wasallama kyonna kyababawadde mukitwale eitha mu bigambo oba mu bintu ku mulembe gwe naye katife abatali ku mulembe gwe kyetegeeza abatali mu bulamu bwe beyatuwa mu bigambo bye ne sunna ze tulina okuzikola ki okuzikolerako wama nahaakum anhu fantahu ate kyabaganye mukikole ki mukireke qurani yetulaga biki byetulina okukola mu busiraamu bwaffe naye era nga yetulaga tisiyokka wabula tulina n'okugobera sunna z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam abe badde bebasembagamba nnatira okumaliriza mbadde mbabowa naye baja timuzukuse bannamuwagenda kujjawo muwalimu omulala ayinza okuba nga tagenda baletera tutusaba abeere nga atusaasira fenna
nagati wa rasulihi nombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katwa natuli timuvrajwa fa yombaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ebitayitolo okogera bili bimeka bina ta'atuhu fima amara okubeera nga tumugonde mweyo yakola ki byeragi wajtinabi ma naha anhu wa zajar nokuleka byagaana era byatwekeza ebityo ebiwandike oba tubimanye obunajwa afa nabi sallallahu alaihi wasallam bute nokubeera bintu bimeka bina ekisooka okukolera ku byeragira wajtinabi ma naha anhu wa zajar nokuleka byagaana wabiwandika mu luganda kujako mwalimu gosoka kuandika speed fabiha wa ni'ma naye wabiwandika mu luganda ekikulu kubitegeera n'obikolerako n'okuleka byagaana watasdiquhu fima akhbara n'okukakasa buli kimu kye yatugamba betulabako nebitakola ki nebitalabako ebyolefu n'ebyekusifu ekisembayo munabbi dawaagwa wa an la yubada llahu illa bima sharaa n'obutasinza allah okujjako okusinziira ku ndagiro y'omubaka muhammad sallallahu alayhi wa sallam tokkirizibwa tekikwanire yadde n'akamu kikyamu okwetumiikiriza mu ddiini n'otandikawo ibaada eyo nabbi sallallahu alayhi wa sallam gyataateekawo kunnaasiha lillahi wa lirasulihi wa likitaabihi beera wa buvunaanyizibwa eri allah n'ekitabo kye n'omubaka we n'abakulembeze n'abasiraamu bonna beera mu esimu gye bali nabbi dawa siwavunaanyizibwa eri allah ne qur'aani n'omubaka kubanga allah yatwagira okugonda omubaka nekanewasiwa tatuukiriza ebyoomubaka tabawavunaanyizibwa seka tugambye nti ekitegeeza munabbi daa taba wavunaanyizibwa eri allah kubanga allah yatugaa ti man yuti rasula faqad ataa allah omuntu yena yena agondera omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallama aba agondedde ani allah kati woga nogondera nabbi mekyeyagamba tugeza nozula mu ddiini oba ojemedde allah ekikufuula atali wabuki wavunaanyizibwa ekikufuula atali wa mwesimbu bal ndowooza munjogerera tugaa ekifuula atali wa mpisa eri allah neeyo mbaka muhammad sallallahu alaihi wasallama neeri quran ogisomayo aya noziyitaku luyisi kwaba tulina okubeera abempisa eri nabbi netetumiikiriza ne wa mukulembeze wa bulijjo nga sigamba nti ku devo eyeggwanga waggulu eri wallahi nakimanya nti wetumiikiriza twebaza abakuumaddembe abantu okutukuuma kusaba allah abawemu ekisinga obulungi naffe atuwa okweyisa mu mpisa ey'obusiraamu era esinga obulungi naye zekakasa oluvannyuma lw'okwebaza n'okubeera nti tubawo ebitiibwa omu kubo aba alina musingalanka n'agenda n'akola mission owa patrol nga mukama waawe teyagitegeddeko abafa afuna ki mwenna mukiro mukisuubiriza kyayinza okukola ki okufuna kati naffe omukulembeze waffe ow'oku ntikko ng'abasiraamu ye baka muhammad sallallahu alaihi wasallam mu ddiini ya allah mu byedduniya gwewetumiikirize fuga emotoka gyoyagala zimba ennyumba ogiteeka obusolya osobola okuzimba amaka agaliko obusolya nga tente ezowooziramu eryasobola omuganda era nayinginiya agamba nti wallahi tugenda bizimba naye ti ogenda gasalasala naye ennyumba yiyo tafaddal mashkura ebyo wetumiikirize gwakola ki gwamanyi teryakulinako obuzibu okujakati abakulembese ku disitulikiti bayinza okugaa nti awo tokoze bulungi otulabisiza bubi oyonoonya entabika yeki yekibuga oba yekitundu obusolya bwotaddeko bulinganga naye nga gugawamuze badde zimba maka gange nyina ba hajati oba nyinawo abaana hajati ono yazaala abaana 12 njagala obusolya 12 buli mwana ekisenge kye nga kiriko akasolya ke wallahi teryayinza kugaana naye wekituuka ku ddiini ya allah n'omubaka muhammad sallallahu alaihi wasallam bambi tewetuminkiriza beera wampisa beera wawovunaanyizibwa sala allah tuteekemu awawovunaanyizibwa eri
omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam era atutase okuzuula mu ddiini n'okwefuula abayiiya ennyo mu ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbeebaza okumpuliriza era n'okuwuliriza ebigambo ebyo tusuubira nti bya mugaso eri obulamu bwaffe, emitima gyaffe n'okuwangala kwaffe kuno ku nsi n'olunaku lw'enkomerero. Tusaba Allah abeere nga abituwamu ekisinga obulungi. Ndowooza waliwo ebibuuzo oba ekibuuzo ebikwatagana n'omusomo, insha Allah taala tubeere nga tubimbiddamu, then ate mbeere nga njabulira akatebe kano n'akazinda lyadde kawooma. Yakazinda okaba kawooma yandigulabanga atali mu kakomba ati bwatusomesa sensezi olulimi lwe lukola ki? Lwe lutesitinga. Naye era obawulira bana ab'emizinda wabaka bya testing 1-2 kati naawe oluusi omuntu watwala n'akatestinga kayinenge gye kawoomamu naye ekisaawe ekituuka n'asiiba obulungi atuuka ku yidi ate ku yidi tukkirizibwa kukola ki? Kusiiba. Bali bayina engero zaabwe naazina obulungi kisiba tugamba n'asiiba obulungi akola ki? Atuuka ku yidi n'ogaali lwo nyina okulya. Namuseka tafadhali bashika. Barakallahu fikum. Sheikh, mbili inshaAllah. Ekisooka kigamba nti otugambye abakristaayo bajjamu ebibinja okw'okuzuula mu nzikiriza yaabwe. Ekyo kitegeeza eddiini gye baaliko yaliwo nga ddiini ntuufu. Naam, alhamdulillah. Eddiini nabbi waffe Isa alayhi ssalaamu ibuna Maryam oba ibunu Maryam gye yalekawo yali ddiini ntuufu, naye nga abategeezezza nti waliwo agenda okujja agisangulewo. Tuli wamu? Yali abategeeza nti waliwo agenda okujja asangulewo eddiini eyo. Munfune bulungi. Nabbi Isa Allah yamutuma n'eddiini nga nki? Nga ntuufu. Naye wamubashiran birasuulin, n'abasanyusa nti waliwo omubaka omulala agenda okukola ki? Okujja. Min baadi ismuhu Ahmad, oluvannyuma lwange erinnya lye agenda kuyitibwa ani? Ahmad, nga ye mubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kati nekiba nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam wamala okujja eddiini eba tekyali era yatuuka wa muhaiminan alayhi, eddiini y'obusiraamu yajja ng'erina kubuutikira eddiini zonna ze yakola ki? Ziyasangawo n'obujulizi bungi. Kati bo baagenda bazuulanga n'omulembe gwa nabbi tegunnatuuka, era enkiiko ezaatuulibwa ezaalimu okukakasa n'okubeera nga baboola bonna bonna batagamba nti Yesu mwana wa Katonda zaatuulibwa mu myaka gya bisatu oluvannyuma lwa nabbi Isa nga amaze okugenda mu ggulu, nga Abayahudi balowooza bamukomeredde ku musaalaba ate nga tebaakola ki? Tebaamukomerera. Allah we yamala omusiwa n'amutwala mu ggulu nga tukakasa agenda kukomawo alamulire ku sunna ne ku ddiini y'omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bano baatandika okweyawulamu ebiki? Ebibinja. So eddiini nabbi Isa gye yabalekako yali ntuufu, naye oluvannyuma lw'okujja kwa nabbi n'ebeera ng'esangulwawo nga yenna, nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti teri muyahudi teri mukristaayo anaampulirako n'atanzikiriza okujjako agenda kubeera ng'akiwuliramu ng'atuuse wa Allah subhanahu wataala agenda kubabonerezebwa. Era Allah n'abeera nga ne mu Qur'an yatulaga nti bonna bonna abatakkiriza min ahli kitab tebali ku bulungamu era bali ku bukyamu. Wallahu alamu. Ogambye agambye nti nabbi yatugamba.